Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanje Kingi. King. Thank you. You're always from Gobangabia. Agora for them gonge ekitali wota. Anika kati oguzi jako. No sigugwo. Bani. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwa bakungu otegeera ne wabakira ddala bulungi jo nange mbanpolo city filis fit sleep mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wamahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa deluxe. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Yes, okay, chisera. Antulengera kalon katono nyo. Stecia and the house girl obadde ogimanyi. Bw'abadde agira ku Spark TV, kati eri ku DVD. Omuli abazanyi babamanya. Tosuba Stecia Mayanja and the house girl. Aji wefuge. House girl goyineko mwesiga. Oba yajja kubba balonga tomanyi. Kaka tukuletedde Stecia and the house girl. Ku DVD kwogendo batoluyi vira ku musajja. Musajja taba wom ausigalo wedda luba akumutuga mukazi wange mulefa awasa kyali kyekango bwe bawasa teyategedde amuwasa busayizi kimwali kumpe mulefa alemereko tukyalengera kalango bandeke amaziga ebiwoobe efujjo omukwano obwenzi akalakya byonna biri mu firimu emu Stecia and house girl okukulako kuyimiridde mu binusu oba mpapula ku mulundi guno twagala kulaba kyanjawulo ono n'akakola akalya ayina bakyaliwa akaluma tukyalengera kalango eri ku MK Majestic Plaza wanzita bawo omutuufu yali yamuggalira mu kinnya ali kubazeeyo abalemeddeko ndeka nawe siri myaka gyo tukyalengera kalango bwe ngamba coming soon otegeera ki kati eno yo teri ku coming soon yafulumye dda tosubwa Stecia Mayanja mu sinema y'omulembe Stecia and the house girl ngenda kwagala n'ebisubi byonna nkwagaliremu n'ebitakataka pitaako house girl abba abasajja kutere nkoni baby wawe tokaaba wanzi tokimanyi ngenze kati nembwa omuzimu njo kwagala toyina kusuba Stecia and the house girl bebe tukyali kalankatono nnyo tosuwa bazanyi bo Nancha Whitney omuli Sematimba Ibrahim kurabako Rehema etendekeddwa Sololence okuva mu All Magic Production nyumirwa nga bw'oyiga ava mu mwana we bwanjo queen olabika omulamu agende tuddala mu kompyuta queen toshidamu toza waliwo wasiza wa bei nnyo ati mwabalina abebeyi baba mwaleeta abannanyini maka mugamba afumbe tewaliwo namugobye maka gabeerewo mujja mubeera balungi anti kakati ze bamawoze mubi okuva mu mwana wo kati onsuubire ondekedde omuntu ogwo tireera mangu sebo ate mutalekerawo kutitibya tibya mamawo yagenda okuŋŋamba amazima nyama abikugambira ddala byannawume ndaba abimanyi byona abikunyonyole lwaki tobimunyonyola oba tasobodde bikunyonyola bwemunyonyole nze mama zijja yata akati mbuusa ate mama kwiniza naleero zaabuze ate mama zaalasewe kakati nze mbadde ŋŋamba nti oba gwe abadde agamba ki obadde ogamba ki saagala muntu kunsirwaza nnyo yogera okay fine nzikakanye yogera
njagala kumanya ebintu byali badde simple nnyo ekintu twali badde twakivuddeko dda Rosi yani ne Mama Mazinga yani singa wakingambye dda singa nakivuddeko dda sirina budde bulwanyo ku nsonga nalunyi wange maaso mbiri nyindonda wakasiga akalungi alina apenya akansanyusa munange wandibadde owiwire kakati nokakkana nenkubuulira nzisagala kulaba nga ova mu mbeera nebyemba njogera naawe njagala bintu bikulaga nti oli mu mbeera nnungi oli musanyufu tolina kikutawa kakati amaaso gaga amalungi n'obwo obumwabu maama obulinga obwakasanke bw'ogira ensingo bwoti yonna yonna eringa eyakalooli maama nga nze njagala yenna ogitugge onyiige nga sekoko nedda naawe olimba ate kakati nze tudde walinze tufune tuddeko jangu tudde wait I put on my shoe yes kanzitege masombira ekigere wekwate wano togwa n'otambula ng'okaada n'obulogamba abantu ndi bannange ono yenna lulungi waakuno ali mwereegako yalimanya kakati nze njagala kukubuulira ekintu kimu tulako kale lwa bulungi lwa nsonga gye tugenda kwogerako Queen ate ba Queen tebamugamba nti ogenda kukola kino n'awalaza empaka gw'oli obawuliddeko nga bawalaza empaka bamugamba nti obatuulako wano ng'atuula bamugamba nti make sure I don't lie to you. Yes, I can't lie. I just want the truth. I can't lie to you. Era buli kimu kyonna kyogenda okufuna ge mazima agasembayo. Olaba nze sobola kubeera na attitude eyo yonna naye singa kale we nakubuuziza ne nkugamba omanyi ko I am in love kati saagala muntu annimba ate we bangamba ekintu ekikwatagana ne king wange so all I want is the truth bw'onna ongamba amazima nze sikirinaako buzibu kyenjagala mazima wulira omutima bw'ogukuba eyo ate mpulira muno mwe mukoona mwe betu mwana gwe kale mpulira ondi munda. How do I sit then? You can kneel, you can sit upright. Okay, make me sit. Okay. You can sit, you can lean, kneel, you sit upright. Kakati. Okuva kakati njagala okitegeere nti njagala obeere nga tolina kikunyiza kyewova ekiba kikunyize mbuuza kubuuza King kino kigambo kyatandika kitya kyaggwa kitya ekyo ekintu kyobadde oyogerako nkimanyi mumanya nti abantu abatatwagaliza abatulaba nga tuli naawe tuli tuti ne bagenda bakubuulira ebintu ebiyinza okutawulira ogenzi n'oyogera n'okwogera simanyi Rose simanyani nga mpulira buli kimu mpulira kipya banna nze nvudde ne ku bantu. Are you still making fun of me? No dear. Kakati kyemmanyi abantu bakulaba bubi era njagala okitwale mu olwaleero nti omuntu yenna okulaba nga olina ekirungi kyogoba kyotuukiridde aba takyayagala obeere nakyo afa okulaba nti okisuulawo gwokimanyi nti kyangu nnyo omuntu omanyi omuganda kwe yajja olugero olugamba nti omweyogereze takusuuza kayanziko bwe bajja kugamba ebintu bingi okimanyi nti basobola n'okugamba nti nakawasa abakazi nga 5 oba 6 nga bagenda abamu bakugambe n'okugamba nti nina be nawasa ne bafa kakati wati okuba nga akugamba ebyo yanneegwanyiza n'alemererwa bulemererwa n'olwekyo nze njagala obeere mu nsinga togendera ku ŋŋambo towuliza ŋŋambo kuba eŋŋambo zijja kusuula wabula kwe njagala kunkubuulira nti nze gwolaba gwoyogera naye kingiwo maama Mazinga simulabanga nako simumanyi era yensonga lwaki bw'okyogedde simanyi nti taata Mazinga nze gwolaba njasaamirire neŋŋamba oli muzibu mukyate Queen nga bwe wasooka okunsisinkana wali eringa olina twali ne Moze yakuyita taata Mazinga eyo ensonga tomanyi nti Moze twakula ffenna nali omanyi nali nsamba omupiira zikola nze nga nsamba emyenda nga nemolerwako bwe nayitanga mu misanvu bwe nti kakati nga ngenda nenkulukutanako negusinga guti negugendera ddala paka mu goolo abantu kwekunkazaako taata Mazinga nze gwolaba omupiira manyi nali mukannyo navaako muvuye nga ntya kumenyeka nakuba neguzinga guti bwe guba gutuuka eri ate nefubutuka negumala mu bbanga ennaku ezi bibi abantu kuba nti abasinga bonna nga buli gyempita taata Mazinga nenkulanga lyerinnya lyebamanyi n'oyo mukwano gwange era lyeyali amanyi naye kambuze Queen ebintu ebyo wabijjeewa okutuuka okuba nti ozimbako ekyo eyabikugambye mwavudde ku ki kale olaba ekintu omuntu w'omu nnyumba bw'akikugamba kikuyisa bubi oyo maama naye maama lwaki tava ku maka gange maama lwaki tava ku mukazi wange ate lwaki annimirira okutuuka kwekyo maama lwaki oyagala okunnemesa omukazi n'amaka olimba
okimanyi nti nakugambirawo nga wakatuuka nti wanawaka wali bwabalalu maama mulalu yennyini awedde emirimu maama bw'aba akugambye ekintu tokitwala nga nsonga n'olwekyo ajja kukugamba ebintu bingi tannaba ekyo temuli ayinza n'okubuulirayo ekirala n'agamba n'ekirala n'akugamba nti kino kyekyakola kiti kino kyali bwe kiti ng'agezaako okulaba nti nno okola ki ogenda naye tojja kugenda awasa tojja kugenda aganyabo tolina gy'olaga tojja kubeera naawe tojja maama bw'atakufa amazima gakatono tojja genda bwekuba kufa naawe nzija kufa naawe teri gy'olaga bwe bati abantu balemesa bannaabwe abantu baabwe nefunidde ensusuuti yange banyingirira maama va ku mukazi wange maama va mu maka gange akuveeko nti namugambye nti sibwetaga mu maka gange aleme tuyingirira byebiki ebyo byakugamba era ndowooza kyova olaba muyisenga nga bwe muyita ndi jangu nga adduka buddusa newalawala muveeko tojja mulowooza sijja kukkiriza ye nga olagawa mukazi wa katonda muveeko si yabiŋŋambye nze yaŋŋambye muntu mulala nnyo si maama wo sisobera nti maama wo alina obudde bwayinza okumpa nannyonnyola kino nakino naawe okimanyi mbeerera wakisa ombulire eyagambye ebintu ebyo. It's not your mother. It's not. Muntu mulala. Queen. Njagala ombulire amazima. Moze yazekona. Moze ayinza okuba nga yantabula kakati. Naye abantu mwakula mutya. Lwaki muwa bannammwe abakazi ng'ate mubaagala? Moze wampa omukazi bw'oba ali omwagala lwaki tewaŋŋamba? Wamma nakulaba ng'omukwatako ne ngamba nti omuntu gwawa omuntu ate n'amukwata mu ngeri eyo. Moze lwaki tova ku mukazi wange? Lwaki oyagala okunnemesa? Nze abantu ab'engeri ng'eyo dali neewaza okukolagana nabo. Queen, amazima amatuufu gali tolina gy'olaga. Naye anveeku Moze sijja kukkiriza tolina gy'olaga. Moze bw'atyo Moze ne bwe twali tusoma nga bw'atyo agenda akulimirira ku kino akulimirira kino yampayiriza nako mbuno nabba omupiira gw'emmotoka nga siriyo n'omupiira sigubangako naawo nampayiriza nti nabba n'obutaala bw'emmotoka nga n'obutaala bwayogerako sibumanyi nabumanyi kakati nyinza kati nze yagamba okimanyi nti yampayiriza nako Moze anyizizza Moze antamye abantu bonna b'oli mu kulippira tewali muntu yali aŋŋambyeko yadde n'ekintu maze ebbanga nga soogera na Moze ate nga simulaba omuntu aŋŋambye ebintu bye nkugamba wa mu nnyumba muno naye gwe n'owala mpono Batuusa ye yaŋŋambye buli kimu niye yakiŋŋambye naŋŋamba nga maama we yalemesa mama Mazinga kubanga tolina mwana mulenzi ate n'ofuna mama Mazinga yalina mukwano gwe Prose n'omwaga Prose n'agezaako okwagala mama Mazinga n'abimanya then mama wo n'agoba waneno mama ni obimanyi bulungi so kati kasasiro oyo gwezeemu simanyi owalampa Moze owalampa mama wo you should apologize ate n'ekirala I am so much disappointed in you because all I wanted was the truth abantu bogenda ng'owalampa si be bangambye ebintu ebyo Batuusa ye yaŋŋambye buli kimu nangamba ebya mama Mazinga byonna nangamba nga mama Mazinga mama we yamugoba wano nga tazaala mwana mulenzi kyova wedda nkulemerako nga nkubuuza Prose yani Prose nayagala okwekwanira ne mumugoba wano so kati amazima gembadde njagala gokka Batuusa ne mamba namugambye nti eryana lyerimu ku biyinza okuba nga bebintamulira mulira maka Batuusa obuwa okumanya nakuyo okumanya nakuyo